Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kitalo nyo nyini ddala. Nsaba okutwala obuvunaanyizibwa buno okubikira eggwanga lyonna. Nti Oweekitiibwa Paul Kato Lubwama Mungu amujjuludde. Ntegeezeddwa nti afudde kusanga musanvu gwennyini. Era ne ngenda wali ku sitanna we babadde bamuddusizza nga Mungu yamaze dda okumujjulula. So kati tuli mu nteekateeka tuleese mayiti ya Kato wano ekolebweko postmortem mu kuddwaliro ekkulu e Mulago. Ate binaddirira tujja kuba tubibategeeza mwenna nga famire. Bwe tuvaawo wano tugenda maka g'Oweekitiibwa Kato eri ku lusozi e Mutundwe. Tujja kuba tubategeeza ebisigaddeko awo. Twebaza abantu mwenna abavuddeyo ne babaawo. Ababooda, abayimbi, abasanyusa b'abantu mwenna, ba promoters bonna ababaddewo, ne mikwano gya Kato n'ab'enganda. Tubakubagiza mwenna eggwanga, naye ate naye ne tumusaasira, ne tubasaasira ng'abantu bannamawulire. Mwebale mwenna kubaawo n'okuweereza amawulire gano. Ebisingako awo tujja kuba tubibaweereza n'okubategeeza pulogulaamu enaddirira ey'okuwerekera Oweekitiibwa Kato Lubwama mu kifo kye gy'anaaba aterekebwa eky'olubeerera paka bw'anaasinkana Allah subhanahu wa ta'ala oba gy'anaasinkanira Katonda we abeere nga abuuzibwa ensonga ze ng'omuntu yenna. Nkubiriza abantu bonna nti okufa si tteeka wabula kya butonde, ffenna tujja kuomba kufa. Olwaleero Kato oluddako ffe buli omu tamanyi lunaku lwe na ngeri ki gy'anaagenda. N'olwekyo bw'abaawo Kato yenna gwe yanyiiza ng'omuntu, musonyiwe, kale jjukira ebirungi byakusanyusaako, omusabire Katonda amusaasire kuba Kato gy'agenze ffenna ng'etteeka gye tujja okugenda. Ya Kato mu bigambo bye yangamba ate n'abalala bye bakakasizza yangamba nti mwe muli basiraamu naye temunyanguya. Nze mumpeewo wiiki awo abaana bange bonna babeewo. Kato alina abaana abali e Canada n'abaana baabali wano. Abaana ba Kato baana ba mpisa nnyo, baana balungi nnyo, mwenna mujja kubalaba. Kato by the way as a father is a great father. So njagadde okubakakasa ekyo nti mukole pulogulaamu zammwe zonna naye nga muzimanyi nti Kato yamenya dda protocol. Ye kennyini ye yagyemenyera n'agiteekawo kakati wa wiiki. Naye era tujja kubaawo wiiki kubanga ffe obuvunaanyizibwa bwaffe kwe kuonalinga wiiru ya Kato nga bwe yandibadde. Ne bwe yandigaye mumala omwezi tetulina kyakkola, twandimaze omwezi nga bwe tuline Kato waffe paka bwe tumuteekayo. Because omuntu yenna bw'aba afudde it's great to honor their wish because tebalinaayo lukuŋŋaana lulala lwonna. So mbeebaza nnyo nti ffenna tugendere ku ekyo. Tujja kulinda enteekateeka Parliament gy'eba enaaba nayo n'effe ng'abantu, mikwano gya Kato ate ne famire ye gye tugenda okugenda gy'eri tujja giwa omukisa naye ebeere ng'eteekawo input. So tujja kuba nga tulabirira abantu buli lunaku ffenna nga bwe twekozeemu omulimu ate era bwenna tubeebaza. Abantu batandise okuweereza ssente. Abantu mu butuufu bandibadde balamu okumanya abantu ababaagala naye abantu batandise okutuweereza obuyambi ne ssente. Mwebale nnyo, mwebalire ddala buli omu ky'okutteeyo ky'owaddeyo. Naye okusingira ddala okubaawo ne bwe tunaaba tunywa buugi nakulya muwogo no problem. Brotherhood is what is most important. Ekiriwo kimala kye tujja okukozesa. Kato ssaawa 9 ogw'emisana eggulo kye twandiise leero oba eggulo. Tuesday Monday naline Kato, Tuesday Kato mulabye. Naye ekyewuunyisa nti ebbanga lyonna lyendabye Kato lwensembyeyo mulaba lwe mulabidde eddakiika entono lwe simuwadde budde ne muga Kato nnyina wenda. So nga ate buli bwe mulaba tutuula n'akubuulira ate Kato bwe musinkana tanyumya bya bufuzi, akubuulira bya mizannyo byekaakati tutegeka tugenda njagala sieta nnyeyeddewo
ba Maria mundagire babe mukibi tuddewo tu entertaining abantu ate najja nakunyumiza nze yambulira nayo abayimbi na gana yo manyi ndio omwana oyo ayimba aina ne ka video kakoze ngaka kakati omwana ono engeri ja trending akatu trending ebabiri songa atamwagala abayagala omuntu kato omuntu gwayogera ko manya amwagala and is a very friendly person. So nsimye nyo ba promoter ba bajjo ba ni ba bitek so kubanga bali wano ba balunywa mikwano gya kato kumba message semakura haji yaruna gundi mutima wali abe mukibi wali gundi abudumurasi n'abayimbi abalaba comedians reini mwebale nnyo mwebalire ddala benjogeddeko ne besimenye mubere eyo kubanga mu entertainment industry mutandise okusettinga trend by the way the world must catch up with you kubanga jemuli mukusettinga kakati namu mwine official bali yamu ateje mugaba ti parliament nebwe bategigabye musicians can come together and entertainers nebawa omuntu wabwe a befitting send off nolwecho nkibebaliza ne mu association ze mukoze munno mukabiye munno ddala so ba musicians abayimbi entertainers ne media industry bo muba muli wamu if 200 of you contributed nga munna momu avuddewo it can be buli omwajja kuba insured namanya nti bannange bakola ki je bali so mbebaza nnyo omukwano gwe mulaze era ffe tetunakwata mu nsawo olwekyo kye mutulaze omutima ogwo omulungi twebaza aba boda abatuwerekedde mwebale nnyo mwebalire ddala mutuwerekedde n'aba funeral service ate n'abe mulago nze mbadde simanyi nti abasawo bakeera wano ku 10 mu kitundu olwaleero mbuli mbeera olina kyoyigamu ekyo nakyo nkiyize kwegamba bwe mba wakuboogerera nteeka okuboogerera mu ngeri ey'enjawulo aba boda bantumye mbagaye pamiti eno n'okuba ku bajjeeke pamiti waakiri eddeku etaano naye pamiti y'emitwalo ataano ng'ey'omuvuzi w'ennyonyi tetuyinza zikombe pairoti noze layisinsi ya pairoti y'ataano n'ey'owa boda tetuganye bonna basaabaza bantu naye tujja kukikolako ekyo bannaye ekyo banja muli intereseza osanga n'abaana ababa kubayinuka banaakomaawo nga bakitegedde nti temuli baakuliibwa nammwe pamiti muzaagala naye ezebbeeyi ezigula ne booda nammwe zibalemesa neebaza abakuumi bawana emulago n'abakolawo batulabiridde bulungi beebale nnyo beebalire ddala so abatwala department eno ey'emulago ne mulago hospital mwebale nnyo mwebalire ddala neebaza oweekitiibwa speaker mukubidde era n'atuwuliriza twetondera bonna be tukosezza mu butanwa oba mu bumanyi mutusonyiwe ku lwa Katonzi nkyeyongera okwetonda kubanga ffenna abantu tusobya naye ate Kato mwagazi w'abantu yaze pure heart n'obubaka obwo nsaba Mukama Katonda mwenna abatukuumire tulabike eri Mukama Katonda eyatutonda nga ffenna tuli balongoofu.